Mami asiba akaaba. Mami asula akaaba. Agamba ebintu byamwefuulira. Agamba agenda akola atya. Mami buli kadde abeera akaaba. Nange mbeera nkaaba. Mami yakomyewo ne mubuuza. Wagambye ogenze kuggyayo daddy. Nangamba muno babongezaayo. Mami, ggyayo daddy. Nangamba sina musango, talina musango wagaana okukkiriza. Mami, ggyayo daddy mukomera. Daddy nsaba kunsonyiwa. Bw'okomawo tongoba waka. Daddy, nkwegayiridde bw'okomawo tongoba waka. Kimanyi ogenda naye gwe omanyi mami bwe bamutwala ku kabangali ya poliisi ng'alina abasirikale bangi babeera bakuuma mukuume kati ssawa ya leero takyasobola kuva mu nnyumba abeera mu nnyumba tavaamu. Mami yeekuumye okulaba nga tatuusibwako bulabe. Babadde baddayo mu kkooti nga nze era mmanyi akomawo ne daddy kubanga yaŋŋambye agenda kuggyayo daddy. Naye bamunonedde kabangali ya poliisi n'okumuzza bamuzizza ku kabangali ya poliisi. Mami ayagala kuggyayo daddy. Naye ekyamazima buli lwagenda bamugamba omusango gwongezeddwayo ate ndabanga naye bujja kukya ku makya nga takomyewo ng'ate ye daddy akomyewo. Abutereevu ku mukutu Jika Media kwokyali nkulamusizzaako ogamba otya kansubire oli bulungi gwatanaba kulikinga video nkusaba n'obwewombeefu obw'ekitalo olayikinge ku ssaawa eno yennyini nnyini naawe atanaba kulabika nga osubscribinga nkusaba osubscribinga akatambi kawanvu nnyo ngenda beera nga nkakwongera mu maaso awo naye nga gw'ova okuwulirako kigambibwa mbu ye muwala Nisha muwala wa Ajati Zuula agambibwa okubeera nga yakozesebwa omwami Haji Ali essaawa eno ali mukomera. Bu audio kansubire obwewuliriddeko. Nisha agamba maama we asula akaaba, asiiba akaaba, ayagala daddy naye abeere nga afuluma ekkomera naye bikyagaanye buli lwamuleeta mu kkooti bamuzzaayo ate buzza mu kkomera kwegamba ate nga mami ayagala ne daddy afune justice. Nagamba audio bwe zityo zisobola okuba entuufu oba enfu ennyo ddala kubanga nga mumanyi omutimbagano gutambuza amawulire amatuufu mangi naye n'ag'obulimba era gabeera mu Zuula n'onoopanga abantu abatufaanana n'ogenda mu kkolero n'oweesa bannyina ba Haji abafaanana nga ffe yeffe tetugenda kukyuka. Yeffe b'omanyi tetugenda kukyuka. Ate Haji tugenda kutambulira ku mazima nti Haji teyakwata mwana tayinza kukiba nga yakirowooza yadde okukirowoozaako yadde okukikola. Ate naawe Hajati Zuula Mungu akusaasire. Okimanyi munda muli mu mutima gwo bw'otuula n'odda wekka n'osiriikirira. Zuula oli ali munda awo mu mutima gwo akimanyi nti Haji teyakwata mwana. Zuula ali mu mutima gwo akimanyi nti Haji teyakwata mwana. Hajati nze nsaba kimu ebintu bino biggwe. Tulinde kkooti Haji bw'aba yakwata omwana tujja kuguma tutambule n'ekyo kkooti kyeneebeereese era obukakafu obwo. Naye togenda funa justice ng'oli ku bulimba mukwano. Togenda funa justice ng'oli ku bulimba.
Yes, Ibuterevo yonno ye muganda wa Haji Ali Mwizera ali essaawa eno mukomera ekigo ku nsonga ezigambibwa nti yakabasanya omwana ataneetuuka amanyikiddwa nga Nisha. Abasinze okubeera nga balwana olutalo luno be baganda be abo bemulabako, baganda be bamuyiriddewo nnyo omubiri okuva lwe yakwatibwa nasibibwa. Baganda benno bamanyi bingi nnyo ku Hajjati Zuula era abasinga ku mmwe abazze bangoberera obutambi zizenga mbubawanga nga baganda ba Haji ab'enjawulo bavaayo ne baleeta bwino omukambwe ku Hajjati Zuula. Bwino akakasiza ddala nti ddala Hajjati Zuula si mukazi mwangu wadde yadde n'omulundi n'ogumu, era bo bagamba ti Haji yakwatibwa bwemage. Haji bamusibira bwerere, talina musango wabula Hajjati Zuula yalina ye bye yeenoonyeza. Osobola obeera n'omuntu wogwe ng'omutegeera bulungi, ng'omanyi ky'asobola okukola ne ky'atasobola kukola ki ne ky'atasobola kukola, ng'osobola n'omuterawo omukono ne bagutema n'ogamba nti oyo gundi bawaayiriza muwaayirize ekyo ekintu tasobola kulabika nga akikola. Kakati be baganda ba Haji Ali baterawo Haji omukono ne bagutema nga bagamba Haji tasobola kubeera nga akabasanya Nisha, tasobola na kubeera nga yeegezaamu oba nga akirowooza nako, kubanga omuntu gwe bamanyi ekyo si kyekikola kye. Haji si kyekikola kye, ez'empisa si mwe baamukuliza. So bo bagamba Hajjati alina bubeezi kye yeenoonyeza, naye Haji ekintu ekifaanaganako bwe kityo tasobola kubeera nga mwanatu akikola. Omukyalo oyo munamukuleetedde n'olunaku olw'eggulo ng'agamba naye obufumbo bwe bwasasika, obufumbo bwe bwafa mbwera essaawa eno waayogerera naye single mother. Ino nsonga ki? Nsonga za Hajjati Zuula. Omusajja yadduka, yalina omusajja nadduka lwa nsonga za Hajjati Zuula, anti nga naye atidde nti ekyatuuka ku Haji Ali Mwizera naye essaawa yonna kiyinza okubeera nga kituuka ku ye. Kwegamba omusajja yeevuma ba single mother, era kyeyensonga lwaki yasalawo n'alekawo omukyalo. Nate si mukyalo ono yekka, naye bo ba single mothers akatale kagudde dda. Hajjati Zuula akatale kaabwe yakasudde dda, buli omu ali mu kubeera ng'agamba nze sisobola kweyimba mu single mother, saagala kubeera nga Haji Mwizera, sisobola kwesembereza single mother wadde yadde n'omulundi n'ogumu. N'ate nga mwattu mulimu abalungi, mulimu ba single mothers abalungi. Ate osobola osanga oli nga tazaalangako n'akutuntuza bubi nnyo nnyo nga bw'okiwulira. So nze ndowooza gubeera mutima gwa muntu, ensonga tebeera kubanga wazaalako oba tewazaalako. Nsonga za Hajjati Zuula ne Haji Ali zo zikyakwatidde ddala wansi ne waggulu. Ate bwe nkwongerayoko lunaku olw'eggulo nga bwe mukimanyi bulungi nti wabaddeyo fight mu makati ga Katsi n'omukulu Barrister Timo, era nga fight eno eze erangibwa okumala ebbanga, era nga abantu bangi nnyo babadde bagyesonze, wabula byabadde biwoobe namaziga, anti fight eno teyabaddeyo. Kankulaga akatambi. Mwe bivubuka mmwe ebibiri temuddamu tuteeka mu mpaka zammwe ez'okulwanira obusolo. Bwe mubanga mufunyemu obutakkaanya ku mukazi y'omu gwe mukwana, mubimalire mu bed space yammwe, temuddamu kumanipuletinga abantu babbako ssente mu lukujjukujju olw'ekika ekyewaggulu, abantu ne bataaninga app ne mubayiwa. Oba gavubuka mmwe okujja Dubai mwasooka kutunda malaalo ng'emizimu giri eyo giruluma, kubanga buli muze mubi wallahi guli ku bavubuka b'e Dubai. Ekisinga okunnuma, bonna ababadde involved mu kikonde kino okuva ku mutegesi mpaka ku mulwanyi, bonna tekuli alina visa, bonna bali mu overcity. Enjala ebaluma kyokka baagala okutegeka international events. Kyobola nga mwetidde credibility, temuyina mpapula, mwagala okutegeka ebikonde. Ani agenda okubalaba? Buli muze omubi guli ku baana b'e Dubai. Yemwe mubba sente za visa ez'abaana be babadde bakolera visa. Omuntu nakuwa sente omukolera visa ne muzibba. Kwegamba Dubai yafuuka kivumu. Ffe tetujja bikkiriza ebyo. Era buli yawaddeyo sente jangu tugende tubanje sente zaffe. Temumbuuza nawaddeyo mmeka naye twasasudde. Yemwe baba sente okusomesa Barrister ne mudda mukwana abaana ab'obuwala be bakako mubasuubiza emirimu gye mutalina.
yema musira mwambula abana wano ku botimu bwerere kwegamba Dubai yafoka kivumo muntu seno ku manipulatinga seba abantu bajja ko sente tetugenda kukikkiriza nze natunulira abalwanyi be bateekawo ne ngamba nedda bano bagala tukuba ku mutwe ono asiba ayimba visa eri musana gumuwakako munagula visa ngamanya agalwana agajjeewa ono omulala munne asiba mu bbaala omwenge gwamuwasa yebikawo ebisuwala gyenguli emuliko kati bagenda baweringi mugenda mufiira omwo bali abalanze visa bonna simanyi oba bazimba ti oba nakawere basekawere simanyi bonna embuto za kwegamba otunuulira n'olemwa naye ekintu ekyokulimba bannayuganda si kirungi mazima ddala abaana ne beerekereza ne bava mu bed space zaabwe ne beerekereza otulo bajje babalabe abavudde Abu Dhabi ne bavaayo abaskipinze ofu zaabwe abaganya okukola abeerekereza otulo bajje bawakirize n'emboodooli ne mukola ebintu ebyekisiru bwe bityo mugenda kulifaninga sente z'abaana bamwagala temwagala tutwagala simanya next venue nedda eyo mugende mubitwale ewammwe muli bayaaye kyovala nga tugenda ebivuluka tibyafa muleeta abayimbi tebakyayimba abayimbi babayeko okukola omuyimbi n'ava Dubai nga simu mativu nga mwamubye temwamusasudde ne kati mutanze kugamba amagezi gabeefumba kale mudde mubitegekewo mulabe wabtu najjayo ne tusirika ne tugamba waye bachali baffe naye munnange ebintu byemukola si birungi bannange lwaki mutuuka okutegeka ebintu byemutasobole mwamanyira kutegeka gundi ozambi mutandike kugenda mu international boxing muli banaku temwina sente bantu mu storage olwokuba mwambadde obupale bukacupa mutaddeko essawa ku mikono mwambadde jini ezebbeyi mulowooza kati levo yamwe yakutegeka bikonde ngani mwagenda obba walingi mugenda mufi ibuterevu embeera nno bwetyo bweri saidi zeeyo abantu si basanyufu wadde yadde n'omulundi n'ogumu naddala abantu abawangalira abannayuganda abawangalira mu Dubai si basanyufu wadde yadde n'omulundi n'ogumu eri abakulu bano okuli Katsuyuji ne Barrister Timo lunaku olw'eggulo babadde balina ekikonde mu Dubai bano babadde balina okubeera nga beemala eggoga babadde balina okubeera nga balwana babadde balina okutulaga ku bombi ani musajja ate ani omunafu asobola okubeera nga ajjira ddala ne mutuluba eri abakazi kwegamba twabadde tulina okumanya ku bombi ani yaani naye badisappointinze abantu ekikonde kino kyabadde kirina kubeera kwa agenda mu Dubai era nga bano babadde balina okubeera nga bafaafaagana nga bwe muze mulaba bakoze obulango bungi nnyo era show eno buli omu yabadde agyesunze abantu basuze ku masimu nga balindiridde okubeera nga balaba ekikonde kino nga bwe kigenda okutambula mu makati ga Katsuyuji ne Barrister Timo naye ate ebyembi kigambibwa ekikonde kyasaziddwamu era bano tebaalwanye kyokka ekisinze okunyiiza abantu nti ku mulyango baasolozezza era abantu ne bayingira bulungi nnyo mu kivvulu ekifo ne kijjula ne kikubako ne kibooga naye ate gye byaddiridde nga bano ababiri tebasobodde kulabika nga ate munnange balwana ekyanyizizza abantu nga mwe mulina oyo gwova okulaba mu katambi era nga ye agambye agenda kubeera nga atandikawo kampeyini ey'okubeera nga abanja abantu bano babaddize sente zaabwe ze bayingiridde kubanga bayingidde kulaba Katsuyuji na Timo nga balwana ekitaabaddewo tebaakirabye ekitegeeza baba balina okubeera nga baddizibwa sente zaabwe n'abalala ba social media in-laws si basanyufu olw'ensonga eno yemu nga bagamba Barrister Timo ne Katsuyuji beeteesezza bababbe mu ngeri efaanaganako bwetyo kwegamba mbu tebasaasira sente ya muntu wa wansi buli omu musi musanyufu mu ngeri emu oba endala ate abalala bali ku side ya Barrister Timo ne Katsuyuji nga bagamba buli omu alya ku mutwe gwe buli omu alya ku magezi ge so bano kye baakoze mbu kyabadde kirungi ku side y'abantu emu bo babawagira mbu kye baakoze kyabadde kirungi kubanga balidde ku magezi gaabwe tujja beera nga bwe tutyo updates zonna tuzibatuusaako butereevu wano kujjika media nyongera okujjukiza kyobadde kujjika media era nga gwe wenna atanaba kulabika nga osubscribinga gena maaso osubscribinge olaikinge okomentinge ate era osharinge tewerabira kutaninga on notification bell yo butereevu
ojja kubeera nga ofuna notification buli lwembeera nga nkuteereddeyo video empya. Nakugamba wosanga kalango wonna tokaskipinga kubanga ye engeri gyonza okulabika nga ate munnange osupportingamu emirimu gyange gino. Kwatawo mu kigalo bw'otere video ino ojja kubeera nga ogimperedde like mu abatulabira ebweru w'eggwanga kosana mmwe abatulabaka mu ggwanga Uganda. Nyongera okwebaza timwebale nnyo mwebalire ddala temujjanga okwo omukama abampeera ekyo kyennyini kyemusingira ddala okwagala. Kyoba okola kiri kimu weekuumire ku mukutu gwaffe guno ogwa Jika Media, subscribinga, likinga, tusinkane ne mu comment section nga tukubaganya ebirowoozo. Oyina ekirowoozo kyonna kyagala okubeera nga otuwa, oyina kyonna kyagala okubeera nga otuwa bulamu ng'omukutu, tusinkane wansi awo mu comment section tubeere nga ate munnange tuwuliziganya nga twogerezeganya nga tukubaganya ebirowoozo ku nsonga ez'enjawulo. Kale munzikirize mberekereze akuume atakuumira mpeera. Mweraba.